express penalty tickets. Ekipapula bakinkubye nga ava waka. Buli omanyi nti oyina ekipapula. Toweta ntala kukuba okuba abasajja bakambwe bajja kukwata oba toyina amuzi okola kizogenda kusasula. Moto kasoko gireko soko osasule bankubye kya 15. Yali excess. Gulo twatandise ebikwekweto ebyokukwata abantu bonna government bebanja. Abantu bangi besuddeyo gwa nagamba okusasula ebipapula bino. Nga bigenda bikula. Adumira polisi y'Ebidduka mu Kampala n'emiriraano Rogers Kauma Nsereko atubulidde nti baboye motoka eziwerera ddala 88 nga zino zabadde n'ebipapula ebiwerera ddala 10-24 era ng'ebipapula bino waliwo ebyasasuddwa. Twakutte emmotoka 8 zisukka mu 8 mwekwezo tiketi 10-24 tiketi 10-22 zezasasuddwa eggulo. Naye nga ate twafunyeyo ne cases ez'abantu abalala abangi ennyo abazze nga batambula butambuzi ne bajja ku police stations ez'enjawulo mu Kampala nga basaba obawa tickets zaabwe ng'olya kuwa number plate ye ne tukeberera mu machine zaffe zino ne tukebera ne tulaba nti olina ekipapula webite ebikubangibwa abalina ebingi ennyo bwe tubatirako ku liisi. Ekikwekweto kino kibadde kikolebwa okwetooloola eggwanga lyonna wabula nga mu Kampala wano wokka n'emiriraano. Obukadde obuwerera ddala 1042 800 n'okusoba bwe bujjiddwa mu nsimbi ezo ezisasuddwa abantu abo abayinza okuba ng'emmotoka zaabwe zibadde ziriko emisango gye jazza ku nguudo. Mu mbeera obutaba ennungi ate gwe ng'oli ku kkubo okola empisa embi ate tetujja kulema kuwa tiketi. N'olwekyo kiri gy'oli okulaba nti nno nawe ku kkubo ate olina n'empisa. Bw'otabe na mpisa ffe tugenda kusigala nga tugaba ki ebipapula byaffe kubanga twagala okulaba nti nno muddamu empisa ku kkubo. Kosita eno eri emabega wange obwedda yesomba abantu abo abayinza okuba nga babadde bawalira mu bikwekweto poliisi byatandise olunaku lw'eggulo okukwata abo abayinza okuba nga balina ebipapula ng'emmotoka zaabwe zazza emisango kyokka nga tebannabisasula. Naye ng'abasirikale bano bakola ogwabwe babadde balina okujjukira nti nabo bwe bakola ensobi mu kuwandiika oba okuteeka tiketi zino mu byuma byabwe bo bennyini bibalina okuzisasulira. Tiketi mara ennaku 28 okubanga esasuddwa. Ennaku 28 ne ziggwako nga tosasudde tiketi. Netuko okwattractinga surcharge of 50%. Era n'otuula. Paka boli ne tukuwa ne tiketi endala y'omusango omulala n'otuula nayo. Ne tukwata omulala n'otuula nayo. Waliwo cases nga number plate eri ku tiketi yiyo naye ng'emmotoka eri ku tiketi si yiyo. Eyo ticket oyinza ogichallenginga, oyinza ogicontestinga. Era bwe twali tufuna training ya machines zino batugamba omuntu yenna okuyingiza information enfu ku ticket omuntu oyo wakusasulira ticket yeyo. Era ffenna tukimanyi. N'olwekyo bano ba office abakola Russia negligence. Nabamala gatiikamu information eno nga tebafuddeyo ku kiki kye bayingizaamu. Ticket ezo tuzisasulira. Ebyobufuzi bitera okuyingira mu nsonga nga zino kyokka Nsereka agamba nti kino tekigenda kubajja ku mulamwa okutuusa nga bamazeeyo ebbanja ery'obuwumbi 8 gavumenti bw'eyagala mu express penalty tickets zino ezaweebwa abantu ab'enjawulo. Mark Jackson Kasule, BBS Terefaina. Nsonga za Bidduka.